of primary schools in the Holonama. Sente ziri ku Shell, naye paka leero ziteekebate ku Shell nga bawoze grade nfu. Emyaka tumaze emyaka g'esatu g'ena nga grade ekyali nfu. Ekyamazima ezo sente zo bawebeddewo mu komiti, ezo kiteeso wetuwereddewo mu komiti. I beg to move. Aneyanzira omukisa okumpeera. Wakitiibwa Sipiika, bulungi ebyava mu kakiiko ddala ku nsonga eyo. Buli bwe tuyisa bajeti, tukkirize tugaane, teri bajeti gye twali tuyisizza nga teriimu ssente za nguudo. Buli bajeti gye tuyisa mubeeramu miliyoni 21. So naye ndaba ssente ezo naddala mu dipatimenti ya works eyo, ssente ezo tezikola. Emyaka gyonna gye twakamala wano, nze bwe ntunuulira mu muluka gwange ogw'e Namawojjolo, enguudo zaakalimu omulundi gumu mu muluka gwange. So neebuuza, ssente ze tuyisa bwe tuyisa bajeti mu nguudo, kuba tewali twali tuyisiza bajeti okutateekamu ssente zirima nguudo. So nabwe kityo bwe tujja ne tuba nga twatunuulira okugula desiki emu ne tugigula 54,000, nagenda okibala mu muluka gw'ewange oba mu ssomero nga tujja kufuna desiki nga nnya oba ssatu, naye ndaba nga desiki ezo tezisobola ekyamazima kukola impact mu masomero gaffe. So n'ekitunuulira nga oba oliawo tulina ebizibu semazibu bye tulina ebiri mu ggombolola yaffe, naddala mu mbeera nga twetegekera okufuna town council mu ggombolola yaffe. Bwe tuba nga ssente ezo tuzikutte ne tuteeka mu kifo kye tusobola okubeera nga tuyiwamu kasasiro ne tutalinda bifo ebyo kulinnya, bwe tukigulira wano oba oliawo, ate nga mu miruka gyaffe gye tulina bye bimu ku bizibu bye tulina. Nze osanga ewange e Namawojjolo abantu bakyalina ne basuula kasasiro, bamusuula mu myala. Otunuulira oluguudo oluva ewalusudde okubayita mu makubo. So bwe tuba nga Futuka mutalina kifuma kawombe, tuyambeko kwabo abafutuka erudda ebyo olw'okulabika nti tukendeeza ku bubbi. Naye wano njagala okubategeeza nti abasirikale be twalina mu police station zaffe ebbiri, most number were transferred up country, so we still have a problem. Bw'ogenda Embala police station, we have only four police officers. Of the four police officers, kuliko OC station and OC Shine. Kati abasigaddewo ababiri be bateekeddwa okuba nga bakola emirimu. We have officers who are they were attached there, naye nga bakola mu factories VIP, nga tebateekeddwa kuba ku mirimu mirimu ki emirala. Program ono eyazze ey'okutransfer etukozezza nnyo, etukozezza kyamaanyi nnyo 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 nnyini ddala. Bw'osanga wano wano Mukama yatuyambye ne batulekerawo bataano, but of the five, three are women. Okisanga nti kizibu nnyo omusirikale omukyalo okugenda okukola patrol ekiro, aweebwa maanyi abale banne, naye okusangira ddala nti kizibu. So we are requesting government okuba nti batuddiza abasirikale basobole okukuuma ffe awamu n'ebintu byaffe. Abakyala bakwatiddwa, basooka kukwatibwa Katoogo ne bagenda e Kasenge, kati sawa yakakati kirina Mawejjolo, kirina Mawejjolo bakwata abakyala. Naye wanange bwe okusabira abakyala, yadde tuli bakozi era tukola, naye tukendezeeko ku budde bwe wa ewaka. Oddayo sawa 6, abantu abasinga obungi bonna batambudde, bakoze eki, bavudde mu kkubo. What do you expect? Kiki kyosuubira ekiyinza okukola ki okubeerawo? Kikiyinza okukola ki okubeera? Njagala okwebaza kyapasa ne Lusitu Namawejjolo, webala omulimu era twongere okupatrollinga tusupport. Ntebe ow'eggombolola eno ey'Ennama. okutwala okusiima kuno eri abaweereza b'eggombolola y'e Nama olw'obuweereza bwe tubaddemu okumala ekiseera kino eky'emyaka 4 kati. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ku nsonga ey'obubbi, obubbi bw'ente bwe buli, obubbi bw'ebisolo bwe buli mu ggombolola yaffe y'e Nama, okusinga ddala mu muluka gw'e Katoogo, Bulika, Mpoma awamu ne Namawejjolo. Naye ababba ente zino tebava Kampala, tebava Busoga, abaana baffe be tuzaala bennyini baki bebabbi. Naye tugezezaako nnyo okulabika nti tutaasa embeera y'obubbi wano mu ggombolola y'e Nama. Naye ekyenjawulo kiri nti ate abasirikale abadde batuyambako okutaasa, abasinga obungi bonna bakoze eti bakyusiddwa ne batwalibwa up country. Kati nga Mbaala Police Station tulinayo abasirikale bataano. Abataano banaakola ki? Area gye bakavalinga ki nnene. Bw'otunulira omuwendo gw'abantu abali mu miruka egyo esatu, Namubiru, Kasenge, Namawejjolo, bangi nnyo. So omuwendo gw'abasirikale tegusobola na kuyambako yadde kubaako we bayinza kukuuma bantu n'ebintu byabwe. Naye waneebaza commandant w'Empoma awamu ne kaditaaki akali wano ewaffe mu C cell, tubagezezaako nnyo okututaasa. Patrol ejja netuyambako netupatrolling. Basebo, nange mpatrolling ekiro, nsula wabweru, era yensonga lwaki oba omukyala n'olubuto lukyagaanyi akusulawa nkuuma, ate bannange bo ne bazaala nga nze ndi wabweru. So tukola omulimu gw'amaanyi, naye tugezaako okukubiriza abantu baffe nabo bagezeeko nga ffe tusula ebweru, naye aleme kusuza niigiina ey'enkumbi 2 ente 3,000 ng'esuzeewa wabweru, naye atuyambeko okulabika nti asula ewabweru asobole okukuuma ku nte ye. Nti bw'otunira eggwanga lyaffe Uganda, tetulina mirimu. Kati awatali mirimu tuddukirawo wonna wetusobola okulaba akaki akalimu akasobola okuvaamu 100. Nakyogeddeko wali nga ŋŋamba nti abaana baffe bano ava e Busoga, ava e Tororo, ava wa wonna, nga mumalirivu nnyo okujja okukola ki, bamutuusiza ku mulimu ogwo gwatategeerako yadde okubeera operator. Agenda okukola bw'ati ng'ekyuma kyamukoze eki kyamusise dda. So twagala okusaba gavumenti yaffe y'eggwanga Uganda nti eveeyo namuweegi eno, eveeyo n'omusaala ogwaki ogwesalira, nti omukozi asookerwako afuna sente bwe ziti, addako afuna sente bwe ziti, tusobole okulabika nga tusobola okuminimizinga abaana baffe obutakola ki, obutafa mu factories ezaffe eziri wano mu Nama Subcounty Council. Naye nga twebaza gavumenti olwa investors abo bazze, ate era nga tukyasuubira nti bakyajja ki mu bungi. Bw'otunira wali kati Walusubi, Wakiso, ba investors bazimbye, era tusuubira nti gye bujja Mukama ayinza otuyamba singa gavumenti naye beevuddeyo n'omusaala ogwo gwaki, abantu baffe basobola okuyamba okuyambibwa nga bafuna akasente akasobola okubataasa. Twalondebwa mu political parties ezaki ez'enjawulo. Nze ndi w'NRM, Sabiri John Bosco, sijja kwekweka, naye ate ow'NRM asobola okwogera amaki amazima nti kino kikyamu, kino kiki kirungi. Naye obuzibu bwe tulina, endowooza z'ebyobufuzi zizingaminyiza nnyo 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 nnyini ddala ebyenkulaakulana, kuba oyinza okulaba nti owa NUP aleeta endowooza oba ekiteeso ekiyinza okuyamba abantu, ate ow'NRM n'agamba nti aa, ate ow'NRM bw'aleeta ekyo kye balaba nti kisinga okuyamba abantu, owa NUP n'avayo n'agamba sisobola kikola ki kukikkiriza. So njagala okusaba abaweereza baffe mwenna mu ggwanga Uganda nti bwe tuba tufuuse abaweereza, tuve ku ndowooza ey'obufuzi, tuweereze abantu baffe, tubakolere, ate batwongere ebisanja. Naddala mu ggombolola eno ey'e Nama, naddala mu kitundu kyaffe eky'e Katoogo, ekyamazima tulina obuzibu bwa kibba bisolo, si nte zokka n'enkoko. Nze kennyini nnyini gwe mulaba wano ndi honorable councillor, nalunda ku nkoko ewange, naye nsangamu mitwe mu kiyumba kyange nga bazisalidde mu kiyumba, balesemu mitwe. So n'ente zennyini nnyini, ekyalo kikaaba nga Katoogo, obubbi bw'ente bususse, obubbi bw'embuzi bususse. Bayimbula ne basalirawo wammanga ne bakulekerawo kibaluwa kyasaze abadde musiraamu, ebisigaddewo bibyo. So ekintu ekyo kitukyalengiza nnyo. Twetaaga security okubeera ng'ekola ki, yeeyongera okubeera nga nambulukufu mu kitundu kyaffe, okubeera nga nga batuweeza security eyongere okukuuma ekitundu. Twetaagira ddala security okulaba ng'ensonga eyo tuginyweza, naye nga kibba bisolo kisusse. Ekyamazima yo temala, era n'ekitundu kyaffe era obuzibu bwe tukyalina lwakuba nti poliisi bagijjawo ku bitundu byaffe. Ekitutyalenjinza ennyo poliisi tetukyagirina ku bitundu, naddala e Katoogo twalinayo poliisi ne bagijjawo, obumenyi bw'amateeka bweyongedde. So tuyita gavumenti ejje eintervenire mu nsonga eyo, batuwe poliisi gye batusuubiza mu bwangu nnyo. Ekyamazima ebyokwerinda nga Nama bijjudde okusoomoozebwa, kubanga tubadde ne OC waffe gwe bakyusizza Mwami Oyeku, naye abadde afuna okutisibwa okw'enjawulo. Abantu oli n'ava mu kyalo najja n'agamba gwe OC tugenda kukimaka okugombolola. Tubadde ne groups ez'enjawulo ebayita abafakini, oli najja n'asenda ettaka ng'alina ne poliisi alina emmundu. Ssentebe w'eggombolola najja n'abagamba n'abagamba gwe ba mugezi kola ebibyo, va mu bino, oli wa byabufuzi bino biveemu. So ebyokwerinda kintu kikyali kizibu kyamaanyi nnyo mu Nama, kubanga essaawa zino eno otwala omuntu ku poliisi oba wakadda ng'ate yakusoose n'okudda. So twagala kusaba bannaffe abakola ebyokwerinda waggulu, naddala poliisi yaffe ey'e Mukono ku Kayembe, bannange mwetereeze. Poliisi yaffe ey'e Nama nno ekoze omulimu, kubanga bakukwata wano ne bakulifaalinga ne bakutwala wa ne bakutwala e Mukono. Naye poliisi y'e Mukono buli omu ali mu kugyekokkola, kubanga yeetwala zino. Bannange njagala kusaba DPC ow'e Mukono mutuyambe mwetereeze, kubanga kitukuba wala nnyo. Omuntu atuuka n'okutya okujja okuwa obujulizi, omuntu atuuka n'okutya okujja okuwa obujulizi kuba akimanyi gwe mutwala yadda, gwe mutwala yadda. Ate kiteeka abantu baffe ku bunkenke nti gw'otute ku poliisi oba wakamutwala n'akomawo, ate ogenda okulaba ng'atandika okwewerera, yeewerera ono eyamusibisiza, naye kati obadde onsibisa bakole ki, obadde owooza nja kusuulayo. So kati abantu baffe balina amaanyi ago, ndowooza mulimu n'abamu abeekubana ne poliisi okukola ebikolobero. Naye tusaba poliisi yaffe yeetereze. Gavumenti yaffe teyalibadde mbi, naye ekisinza okugyonoona security, kuba kati otudda ku national otunuulira ekiri e Kawempe nakyo kikaabe nti abasirikale tebamanyiiko, bali mu yunifoomu ya gavumenti, emmundu za gavumenti. So kituswaza nnyo ngaffe abakulembeze abato, naye njagala kugumya abantu mwenna, tuli bamalirivu okulaba nga tununula eggwanga lyaffe, naye tusaba ne security yaffe eya Mukono beetereeze. Ekyamazima tusanze obuzibu bw'aba scrap nti newoba otadde awo oba kapande oba seppiki. Nze ndi omu ku ba directors abalina amasomero mu muluka guno, naye n'obupande obwange n'obwa kyaki bwonna baabututte. N'omuntu asibye essomero lye Sseŋŋenge abaana babeere safe nga taddeko fence, ekyamazima okeera ku makya nga Sseŋŋenge erina baakoze ki, baamusaze, baamututte buno obutimba. So obubbi bususse. Nina baneiba wano Namubiru wano nga ku Hill Water, ekyamazima bababbye enkoko zaabwe zonna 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 ne bazitwala. Oli najja n'asala enkoko n'atwala, naye tetutafuna kuyambibwa yadde yadde. Abantu babatayiza kiro, naye abantu ababatayiza babeera n'emmundu, naye otutuulira essaawa zino nga gavumenti yeegaana abantu abo balina emmundu. Kitukuba wala nnyo nga ffe bannansi, ate nga pulezidenti yalayira okukuuma abantu n'ebintu byabwe. So njagala kugumya bannayuganda, essaawa tutandike okwebereramu. Twagala tulowooze mu ngeri ndala nnyo, kubanga ffenna buli omu alina endowooza ye gye yayagadde okukola ki okuwa. So byebyo. Kansala akiikirira omuluka gw'e Katoogo mu ggombolola y'e Nama. Ku ggombolola wano ndi secretary gender, community service, emirimu egikolebwa mu ggombolola ko n'ekikula ky'abantu. Njagala okwebaza olwaleero tubadde ne kanso. Ensonga y'obumenyi bw'amateeka eri mu muluka gw'e Katoogo yo mweri amaanyi ku bisolo awamu n'ebirime, naye ensonga eyo insecurity okusinga eviiridde ddala ku bakulembeze ba byalo, nti abakulembeze b'ebyalo omulamwa bwaguvaako dda oba settings za local government bazivaako dda, kubanga local governments at least mu myezi 3 baali badde nga batuuza enkiiko. Oluvannyuma lw'okulemererwa okutuuza enkiiko kivuddemu obumenyi bw'amateeka. Ebitundu byaffe bingi bifunye abantu abapya bangi. Tukubiriza nnyo bwe tuba nga tufunye enkiiko, mukisa oguyingira mu nkiiko, tukubiriza nnyo ba chairman kuba n'ebitabo visitors book ng'abagenyi abo beeyanjula nga balina n'amabaluwa agabalaga wa gye bavudde, kuba ebitundu byaffe kisinza okubikosa be bantu abapya abazzeemu. Abantu baseeseetuka gye baseeseetuse ne bajja mu bitundu, naye nga bazze n'emize emibi, tubategeera luvannyuma lwa kuzza misango. So nze mbadde ngamba abakulembeze baddeyo batuuze enkiiko z'ebyalo. Ekyokubiri, okubeera ne visitors book, buli muntu yenna babitwala, ebirala ne batta ne baleka awo. Akawombe po kansa. Namawojjolo nga ne kasasiro bamusuula mu myala mu kasala, otunulira okuva ewalusubi awo. Okuconnectinga ne Wakiso, kasasiro bamuyiwaawo mu mifulejje mwennyini mu luguudo. Bw'otuuka mu bujunctions bwonna obuli mu bitundu osangamu kasasiro nga mwali. Nze nno ne nkitunuulira, ssente ezo oba senga ziteekebwa mu kugula ettaka lya kasasiro, bannannama bonna bonna ne basobola okubeera nga bayiwa kasasiro. Mu mbeera nga twetegekera ekibuga kino okubeera nga kikula, we tunaatuukira okubeera ng'abamu bakirowoozaako eky'okugula ebifo, ffe ng'eggombolola tujja kuba nga twagula dda ekifo ekyaffe okusobola okubeera nga tuyiwa kasasiro, okusobola okwongera obuyonjo mu ggombolola yaffe ey'Ennama. Naliko wamba newankubadde nkyali muvubuka, nzikiriza byenkoze mbikoze ate mu buweereza naye ku lw'ekitundu kyaffe n'okwagala mu tuddawo ku street kubeera kwekumu engeri mukono gwe guli olw'emirimu do sub counties tetulina. Great Secretary Finance. Honorable Speaker, I thank you very much. Mumpeere mwebale nnyo, mubalire ddala. Tuweddeko era omwami ono ayimiridde wano yagenda okunzirira mu bigere ekyapa tekewo omukululo eri abalala tetulemera mu bifo bannange. Nabwe kityo nzija kuba district council okiikirira Namasabo County ku district. N'olwebigambo ebyo saagala kususa awali Obuganda, ssentebe w'abavubuka mu ggombolola lino akoze.